Costa, nze ebya birthday shower ngenda kubireka, ngenda bireka, ngenda bisazaamu. Ontamye. Obadde kibuzibu ki bw'olina? Ngenda gusazaamu. Sente oyonoona nnyonoone. Nyonoona nnyonoone? Sente oyonoona nnyonoone, Costa. Oli bwakugamba 100,000, gwe maama ng'obala 100,000 ng'owaayo wadde okulamuza. Mbadde ngamba ebintu twabitegeka babiri nga bulijjo okimanyi bye ngenda okusasula. Nenkwata sente nenzisasula era obadde obwedde olaba nga nzisasulayo, kati ogamba otya nti nyonoona nyonoone? Naye era olamuza, Costa, naye gwe oli olugamba sente bwe ziti ng'okka mu nsawo ng'ojjayo ng'omuwa. Ezo sente bazikoze lwakuba nti nze batusaliddeko, lwakubanga nze ebintu babikolera sente na nnyingi okusinga ku ezo. Costa, olina okufuna omutima ogukekkereza, okiwulira, n'omanya nti nno oli bw'aba akugambye ebbeeyi kaayanamu. Buli kaseera obeera olamuza, obeera olamuza mpaka oli lwatendewalirwa sente nakugamba leeta z'olina. Olimba, olimba, Costa, olimba. Nalamuza dda, nagenza okutuuka ku final nga twalamuza dda. Omukolo ngenda kugusazaamu, onzirize sente zange. Nkuze sente. Ogenda kuzinziriza, Costa. Leka Piito. Nze nkubuulidde, ne jjajja Mangali tayaŋŋamba nje baziregera si gye zigenda okuvugira. Negwe Costa, olimba, oyonoonya nnyo sente zange. Omutimbi yali asabye na 20,000, nenfuba okulamuza, okulamuza mpaka lwe yatuuka ku 10,000. Kati ogamba otya nti ze saalamuza? Costa, genda oleete sente zange, omukolo ngusazeemu. Ah, genda ozikwate, ozireete, ozikomyewo. Nzijjewa? Nze abadde agenda nga nziwaayo. Kasita olabyeyo gyenziwadde. Sigwe. Kasita olabyeyo gyenziwadde, bagambye bali basasema sente. Ate batya? Omuntu kasita omuwa sente nga osasula service, kiba kiwedde, tebazza sente. Nze omukolo ngusaziza, mpa n'emizaani yange nayo ojja zitunda. Kasita olabyeyo gye tuzitadde, gwe genda ozibasabe, olaba banazo. Mpa sente zange, Costa. Ye nebuuza n'okwebuuza lwaki nakwesiga okutegeka birthday shower ya mukyala wange. Weteeka mu bintu nga ndowooza obitegeera, obimanyi bulungi nnyo, naye obusente 20,000 gakulemye okubalirira. Kapiito, olina buzibu ki? Nedda, kuba ebintu olabika tobitegeera. Sente oyonoona nnyo neeno otyo. Birthday shower, obu birthday shower akakola akatono bwe kato kakulemye. Kati gwe Omukolo nagubalirira bulungi ne tubala ebintu byonna nga bimala. Obuzibu obugjeewa? Nze binemye okutegeera. Obuzibu wembujje, Costa, butalamuza, butalamuza. Obadde oyagalako enjawulo ku sente ze wampadde. Nedda, Costa, ekisinza okunuma, oli akugambye 10,000, gwe wadde okaayanako n'omala gabalya n'omugwa. Kyekintawudde omutwe. Kapiito, omukolo ogwagala oba? Omukolo nandibadde ngwagala, naye gwagenda okubyonoona. Ate Gwagenda ntya? okubyonoona omukolo gwange, naye gwonna ogwefuze. Ngwefuze? Omukolo ogwefuze, Costa. Kubanga nali njagala Super Dip ku mukolo, gwe maama n'omugaana ng'oyagala soda era ng'ogamba omukolo ntewagwefuga. Super Dip namugaana, soda yajja okukola ebirungi. Byewe byenkugamba, weefuze omukolo. Omukolo nze alina ogutegeerera mu bintu ebimu, naye wagaana Super Dip, ekitegeeza ogweddiza, ogweddiza. Naye ngaekintu kyangu nnyo, Costa. Omukolo gwange nze nagulowooza gubeerewo ne sente zange, naye gwe maama buli kimu oyagala onfutyange. Kati omanyi, Kapito, omukolo gwo nguvuddemu, gwesigaliremu, gwetegekere. Kasita ebintu bye tubisasudde, olabyeyo, genda obyeggireyo obyekolereko. Nedda, Costa, taleka ate kunyiiga bwotyo. Kati bw'onaabivaamu, ani agenda obitegeka? Ati bigubye kyoyagala, kati kulekere. Leka kunyiiga bwotyo, bwe tutaayogereko. Eradde, ssebo. Eradde, nnyabo. Wasibye otya no, ssebo? Bulungi, nnyabo. Wasibye otya, nnyabo? Bulungi. Mugyebaleko emirimu. Kale, namwe mugyebale. Kale, nnyabo. Ndowooza yegwe gwe basindise. Ye, ssebo. Tuulaawo. Bagamba ki ab'omukyalo? Ab'omukyalo balungi, bakutumidde. Kyekirungi. Ate sister wange? Sister we ali bulungi, talina buzibu bwonna. Kansuubire omulimu gw'ozza okukola ogumanyi, gwawusigaalo. Ye, ssebo, babadde baŋŋambyeko mu kyalo. Ye, ssebo. Naye ennyambala gy'oyambadde nga si nnungi, naddala ewaka wange ne mu baana bange. Bwe nkutunuulira, oli muwala mulungi, naye ki ekikwambaza ennyambala bwetyo? Olinga malaaya. Nedda ssebo, siri malaaya, naye zino z'engoye ezibaddewo, naye ngenda kufuna engoye endala nkyuse mu nnyambala, sigenda kwambala bwe nti. Ekya kyenkubuuza, wali okozeeko ku bwawusigaalo? Sirina we nali nkozeeko bwawusigaalo, kozi mbadde ku ssomero naakamala S4, ssente we zaabuze ne banfunira omulimu nzije mu kibuga nkole. Yes ssebo. Kandi kale ogenda kuba otusumbuwa okuyigiriza okukola emirimu n'ebintu ebisigadde ebirala. Sigenda basumbuwa kuba newaka mbadde nkola emirimu, mbadde nkeera n'ensiimula ennyumba, nenjoza ebintu, nendabirira bato bange. Era nsuubira gye emirimu gye gimu gye ŋŋenda okukola ewuwo. Nja kulabirira bulungi abaana bo, ewaka w'osange nga watukula, tolina ky'ojja kujula. Bwe ky'oba omanya. Nkakazi ogenda kukola bulungi emirimu. Ngenda kukolera bulungi emirimu gyo. Nate mba mwagala emirimu mwegonza, n'ogamba kino nja kukikola, kino nja kukikola. Bw'omala okufuna omulimu, n'odda ku TV, n'odda ku masimu, omulimu ogwakuleeta n'ogwerabira. Nedda mukama wange, nze nkukakasa ekinjija ewaka mu kyalo. Sizze kuzannya, sizze kulaba TV, wabula nzize kunoonya ssente. Nyina nange bye neetaaga ng'omuntu. So, ngenda kukolera bulungi emirimu gyo nange osobole okunsasula ssente zange bulungi. Olina emyaka emeka ye? Nawezezza emyaka 2. Egyo mitu mirungi gikola. Kaakati muwala, wamwe temulina bizibu bingi, oyinza okuba akatandika okukola, ate twafiiriddwa, ate ennyimbe, ebintu bwe bityo. Nedda mukama wange, teweeraliikirira. Okikakasa saaga muntu alina bizibu. Nze nkukakasa nzize kukola. Ate ebyo ebizibu biviirako n'omukozi okubba. Kubanga oba olina ebizibu, olina okuyamba abeewammwe, olina okugenda okubalabako, ebintu bwe bityo bye byonoona ssente. Nze mukama wange sirina buzibu bwonna era siwali waka bizibu, ate sirinamu muze gwa bubbi. Ebbanga ly'ogenda omala nange ogenda kuba ondaba. Nanti obeera n'ebyo ebizibu oba otandika okubba n'okulimbalimba. Sirina bye ŋŋenda kulimba, siri mubbi, ogenda kundaba. Ebintu ebimu byeyogerera byokka mukama wange. Singa tadde sisita wange, saali kulutte kukola mirimu. Neeyanzizza nnyo, neeyanzizza. Ekirala njagala obeere n'empisa. Onoobuulize n'okukola obulungi emirimu. Yes ssebo. Byonna mbiwulidde era ŋŋenda bikola bulungi. Kale, kano olw'ensonga eyo twamukwali ku dduuka lya mukazi wange nkuleka awo nange neeyongereyo ku byange. Kale ssebo. Gwe omulimu ngukuwadde ojja kugukola. Leka kunyiiga bw'otyo, omukolo olwedde gunaatera okutuuka. Naye ate onyiiga ate oguveemu. Leka nze ntonyiiga bw'otyo naawe, nze mbadde njogerako bwogezi. Nkale emikolo okyali mukale. Saagala bintu bya kunneekwasa. Bw'oba omanyi nti ndi wa kubibeerako, tulina kugendera ku bintu bye twategeka. Eyekosa. Kale kugenda kukwatagana naye nga Super Deep alina okubeera. Oyo namuganye. Ndowooza olaba bwe nkugamba nti omukolo gwange wagwefuga ng'owakana. Ebintu bwe byogenda oteeka ku mukolo bajja kugamba omutegesi ye mukyamu, kyova ola nze njagala ntegeke ekintu kiveeyo bulungi. Naye kati kambuze Costa, Super Deep ku mukolo alina buzibu ki? Tajja kukola ssebo. Ng'omanyi abantu bwe banajja ne basanga Super Deep ku mukolo bajja kugamba guno omukolo mwanfu ku mikolo. Tugenda kukozesa soda. Bannange. Mukulu Kapito. Wangi maama. Nsanyusa okulaba. Nange munnange. Bannange. Oli bulungi? Ndi bulungi maama. Gyebaleko nnyabo. Kale nnyabo naye gyebaleko. Kale kakati ebigere bino manyi gye binzije. Wammwe ku saaluuni. Ova kutuwagirako. Nabawagira kale sibawagidde leero naye nabawagirako emabegako. Enviiri zino ziraba? Mukyala we yazinsiba. Nasiba enviiri za 500,000, mukyala we yanziba. Kyokka nzizeeyo mugamba ankole repair wa 2,000 agaanye. Mikwano gyange bonna baŋŋambye enviiri za zina kubeera za 300,000. Mu bufunze oloopa. Mbadde nkugambako bugambi. Oli musiru. Nze nkola mu nviiri. Ate naawe onvumye. Nedda baamu amagezi agatoola. Nze kati binkwatirako, obiŋŋamba binkwatirako wa? Ova eri ogagambuka. Nze kati by'oŋŋamba nkole ki? Nyiga embuno ŋŋende nkube Nandutu gw'olaba musobola. Olaba musobola maama. Oyo omukazi oyinza omwesimbamu omukuba. Naawe mutya? Nandutu ssebo ayinza okutimpula n'akutuula nako kati ojja ondoopera nvaako. Era ye mulabye abadde mukambwe. Bw'aba akubbye mujja bimala naye nze tonteeka mu bizinesi ya Nandutu. Nze kennyini nze yagimutandikira naye nange sikyayogera. Nvaako. Omukazi omanyi ekiriwo. Mbadde nsabayo 10,000 ezo. At least tukole ka bonus ako. Ngende bankole ka repair nina omukolo gyendaga nkwegayiridde. Kaakati maama njagala okutegeeza nze Kapiito kafuba ka battery bwanga butemba Uganda oga yafa mpala naagwa ddalu muzzukulu wa jjajja Mangalita ne bbaawe Yoranimu sikyagaba ssente era byonsanze nnyumba noono byonsanze nnyumba noono. Okiwulira mufo ye ntalamuza sente ayonoona nnyonoone. Kati naawe ojja owuuba oba mpaliga oba mbaliga oba nkobogo oba biki ojja onsaba sente sekyagaba sente maama. Naye munne ate nzikusaba embulungi naye otandise kunvuma. Nedda mbadde nina okugamba amazima omanyi bannayuganda mulina obuzibu temwagala bagamba mazima. Kapito olaba ezo enviiri zagamba mu za 300,000 akulimba. Saaluuni era zonna ekitono ennyo 500,000 n'okudda waggulu. 5, 6, 7 ezo enviiri zagamba nti baamubba. Kati lwaki ajja ayulubuka emimwa? Nnyabo. Owulidde omukyala abitegeera akugambye ebbeeyi entuufu ojja genda tuveeyo. Kale nnyamba yo mpa 2,000 ngende bankolemu ka repair nkwegayidde engeri gye nkusanze n'oli gwe mmanyi. Kati nze omuntu atakumanyi tandika nti okuwa ssente. Naye nawe kyeko mmanyi nze ndi wakuno. Tuviire. Abula bannange. Gasiya buloolo. Ensi si nnyangu nze yabawagira nze gw'ovumye bw'otyo. Nkosita. G'amazima amatuufu kirungi nkirina bbina. Naye kisabiriza nti bwe buzibu. Kiyinza okukusimba oluseke. Ati ekyo ne mmala nkifuna ne nkikuba ku Nandutu nga namba 2 Nandutu aba akigudde. Takutta Nandutu takutuga. Ate nga nzikiraba. Ajja kutuga kati Nandutu akulemeredde ogatteko eno eyo enjovu. Omanye empologoma n'enjovu nga byegasse. Bw'obeera muli munda bakunyigira muli munda. Kapito oyagala kufa. Amangu ago maze okukanika piki. Joan. Kiki? Obadde oli ludda wa? Naye bannaye Sam, nze waŋŋambye ogenze kukanika piki. Nze ntegedde ntya nti ogenda kudda mangu. Kituufu nagenze kukanika piki naye ssente ze nnina okusasula ewa makanika ziri muno mu nnyumba. Sam waŋŋambye era nga tolina yadde ekikumi. Omusajja amala gaggwamu bw'atyo. Nabaddemu n'akanga ak'ekisajja. We wannyimye ezizo ne ŋŋamba kannone ezange. Bw'otyo bw'onkamula ng'olina ezizo sigenda kuddamu zikuwa Sam. Olabika olinayo abasajja abalala b'oyagala eyo. Ewa. Eyo gy'otambulira eyo Joan. Okijje kuki? Kati oludde ng'oli ludda wa? Nawe okimanyi mbadde siriiwo mmaze ebbanga nga siri ku kyalo kati buli gwe nsanga baayagala omubuuzaako kyogamba mbayiteko buyisi ntambule ngende. Joan olabika watandika ofunayo abasajja abalala eyo abatali nze. Wangi taata otandise n'okububa. Nga lwaki sibuba Joan? Wabula Sam. Joan ebintu by'okola sibitegeera. Ebiki? Joan okimanyi nti onfiirizza. Ebiki? Nandibadde navuze dda booda nga nfunyeyo kasente. Wabula Sam ssebo nkufiiriza. Ky'ogamba ebbanga ly'omaze wano budakiika buti buti. Obadde ogenda kukoleramu ssente mmeka ezo z'oyombera? Osobola ofunayo newankubadde nsiibye mu ggalagi nsobola ofunayo kasitoma. Abo era tebabadde babo. Ababo b'ogenda okukola ng'ogiggyeeyo. Ezo tezibadde zizo. Tokibeerako. Naye Joan olina okujjukira nti pikipiki yange gye nkola yetubeezaawo. Singa tozinsaba nno. Joan. Era ke wannyambako olumu nnangidde. Lumu lwokka. Bannange. Kyokka nno n'akalambala ng'agiyita eyiye weebale ggula. Gyebaleko emirimu. Kale nnyabo. Eradde nnyabo. Eradde nnyabo. Osiibye otya? Bulungi nnyabo. Wasiibye otya nno nnyabo? Ate ono tumuyita tutya? Prosi ono omukozi gwe nkuleetedde. Ye mukozi gw'ondeetedde? Ono? Ate aliko ki? Naye bannaye kizza. Naleeta omukozi ng'ayambadde bulungi nga taliko yadde kaakunamye okuva waggulu mpaka wansi wamungobya. Naye tunuulira omukozi gw'oleese ayambadde engoye z'ayambadde zirimu ebituli. Tunuulira ebisambi byonna biri wabweru. Kituufu nange mmulaba. Naye sisita wange yamumpeereza ajja akole. Naye namugambye ajja kukyusaamu. Kitegeeza ki mbwe oyo afaanana ekyalo oyo nga bw'omulaba bw'ayambadde? N'ogaana omuntu eyali ayambadde ebintu ebiwanvu okuva waggulu mpaka wansi, n'ondeetera omuntu ali obwereere, gago n'amakundi gali bweru. Muzire engoye agenda zikyusa, ngenda mugulira engoye endala. Ogenda mugulira engoye? Ku ssente zo taata? Ku ssente ze. Mami, saze na ngoye kuva mu kyalo, naye ngenda funa eno engoye ennungi nyambale, bino sigenda bibeeramu. Ne bane lwaki mwagala, lwaki oyagala okunnyombya Kizza? Bane ndi mukazi atayomba, naye buli kaseera onkyojjo nzijjamu okuyomba. Oyo omuwala oyo asobola okukola oyo? Sisanga ngambye akava ku ssomero. Bawumuddemuuko nga talina kyakola n'amupeereza ajja. Oyo afaanana ssomero oyo atunula bw'atyo. Nze ngenda kukkiriza ntya nti oyo mukozi? Nanti amumanyi. Ngamba nti ondeetedde mukazi gwe mujja wange. Ye ono omwana omuto akamala okusoma nze gwe mba njagala. Omwana omuto abeera n'amabeere ayambala bw'atyo. Nnyabo nze ndi musajja mukulu sinza kwagala mwana muto. Kati ate ndaba okujooga kususse. Maama ovaawa mu kyalo gwatunula bw'atyo. Kati nno nkugamba ebigambo bino. Yenze Pulosi mukyala Kizze wange togenda kubeerawo. Bwe muvaawo nga mugamba tuyomba, oli wamungobya ng'alina enviiri, kati oyo agenda zisalako? Kati Joan kyensaba, mbulira amazima tonnemba. Obadde wa maama wo oba mikwano gyo? Nkugambye nva mikwano gyange, obadde ki? Nze ne wamama sinnatuukayokko. Obadde buli gwe nsanga ayagala mubuuzeeko, ndudde obbalaba. Joan, tolina kugenda ng'obuuzabuuza bantu. Taata, nze mama wange yankuza bulungi, siita ku bantu nga mbamanyi. Joan, ekituufu kiri nti nze nkwagala. Buli w'obulamu akatono bwe nti mbeera neeraliikirira. Abasajja b'okukiri bedda mbamanyi, bajja kuntwalako mukazi wange. Awo Samu nno oba tonneesiga kasita otandika okumbuusabuusa. Bakwana abakazi gw'osanze bakwana nze. Joan nina okukuwubira. Kubanga abaganda bagamba atawubira nsiko ye. Beera ku ekyo. Nze nkugambye nva mu mikwano gyange. Kati gwe beera awo obube mbu basajja. Wamanyi. Joan amazima gali nti nze mmanyi wafumbirwa dda ku kyokulya naye ate sikusanzeewo. Kati tugenda kukola tutya? Naye Sam, obwongo bwo bukuweereza butya? Wandekedde ssente. Bwe twawukanye wali ng'okkirira mu ggaragi okkanika piki, ondekedde ssente ez'okufumba. Sikulekedde naye mmanyi osobola otetenkanya. Toli bubi. Wangi Obeeramu ne ssente ezenkalira. Ssente ze najja nazo okimanyi nagamba bye zigenda okukola. Si za kulya ssebo tozibalirako. Ate weegendereze ggwe eby'okubalira ku ssente zange za kukola mulimu. Si za kulya, si za kukozesa bizibu byo nakkanika piki yo. Weebeereremu ng'omusajja. Joan kati tugenda kukola tutya? Siyinaamu kasente, ke nninamu nkatwala wa makanika. Wabadde weesonyiwa ssente zange, nze nagamba saagenda kukolerera ggwe. Oba osuubidde nti ezange z'ogenda okulya oswadde. Kale ebyo tubireke. Kwesumuza nzigulewo. Kwata. Olina engeri gye weemamaaza. Ssebo nsaba ekyokulya nga tompadde nazo sizaakufumba. Wabula ssaawa. Ssente ze najja nazo si zaakulya ssebo, era tozibalirako. Kola ng'omanyi olina okuleeta wano ekyokulya kuba wansuubiza okundabirira ate nkooye ennaku. Pulosi ajja zisumulula. Kwata akantu ko mutambule mu nviiri. Pulosi, wali okkiriza ono mukozi. Nze by'abakozi bo ngenda bivaamu. Naye nga ate nze kye mbadde njagala ono mukozi alina okubeerawo. Ondeetedde omwana omuwala yenna ayambadde okuva waggulu mpaka wansi ali mu bituli byereere. Ndowooza taata nange ntandike kwambala bwe ntyo olyoke olabe nti nnina ku mubiri. Kuba kati olabika oyagala ba bituli. Kye mba ntandika okukola. Nkugambye agenda kukyusa, oyagala nkugambe emirundi emeka? Kizza tonnyombya. Oyo omwana omuwala simwetaaga. Yoolayoola akantu ko nga bwe wakaleese. Mutambule munviire. Naye Pulosi ono omuwala mbadde mwagadde. Kubanga kati mumanyi bamupeereza kuva mu kyalo. Ajja kukola bulungi. Ate ne bw'aba azzizza omusango, mba nja kumulondoola paka waabwe. Taliimu nangala ate, ono mukozi mulungi. Kati kankubuuze, omuwala oli gwe wagoba owa wano kumpi wano ku kiriba edda, wali tomumanyi? Anti oyo wa mu kibuga ate ono wa mu kyalo. Ye Balina lwaki enjawulo. Bannange tonkyankalanya, lwaki olemera kuwa omukyalo? Tunuulira omwana omuwala bw'ayambadde. Oyo afaanana bw'atyo. Ajja kukyusa. Tonyombya, Kizza jjawo akantu ko mutambule munviire. Ewange tagenda kubeerawo. Oba sibeera na mukozi ndekeyo, nja gyekolera. Oyo oyo afaanana bw'atyo siyina gye mmutwala, tombuulira. Kale kati eby'abakozi byo mbivuddemu. Namukuŋŋa nti ate njagala mukozi ate ki? Twala akantu ko gy'okajje, saagala yombera wano, saagala tabukira wano, twala akantu ko. Kale, mama kankuwe ssente oddeyo mu kyalo. Bwe tunaaba twetaagisa omukozi, nja kukukubira essimu gy'okole. Si wange. Mpozi ng'olina walala Nanti nze gy'onamutwala. ono gwe njagala akole ewange. Anti nze nkubuulidde si wange. Nanti ewaka waffe babiri naawe. Anti nze gambye simwagalawo. Nze gwe njagala Maama akole tuviire ewaka. tambula ogende. Kazinyula olunyuma nnyini kajja katagala. Ogezanga n'odda mbu simayo ojja ozungira wano eno gasiya bulo. Olani gwoleetera ekizibu. Naye si kirungi kuyomba na muntu buli gw'osanze. Toddangamu okundeetera obuntu obufaanana bwe butyo mbw azze kukola wange. Bw'oba oyagala njokye abaana b'abantu ddamu obuleete. Baaba baaba. Ate kigwa gyandekanira. Mbadde nva eri okugula emunnyo ne nsanga Abudu oli atunda ennyama. Nangamba nti no baamugambye baaba yakomyewo nange ne mmugamba ye. Nangamba nkuleetere ku nnyama olyeko era n'ansaba n'ennamba yo ne ngimuwa. Kati n'ennamba yange omuwa yaaki? Angambye mukwano gwo. Nze nagambako gende ng'ogaba ennamba yange ku kyalo. Angambye nti no mukwano gwo mwasoma naye era ng'akusinga kiraasi. Bw'omba nasoma naye kitegeeza ogende ng'ogaba ennamba yange ku kyalo kwonna ondaalaase. Lwaki ondeetako akajanja naye? Nze saagala kugaba nnamba yange, saagala, saagala, saagala abantu b'ekyalo kumalako mirembe. Akati ndowooza omugambye n'ebyantuukako tuuka otugobe wa kkanso. Aa, tabimbuuzizza. Andowooza babbi kubuuza ndibimugambye. Era mbadde saabyogera. Kati ate okkiririza obwo obunyama bw'ojja ozunga nabwo n'okugaba ennamba yange. Anti angambye ngikuleetere olyeko. Nagambyeko nti njagala nnyama. Saagala kuyitako lugezigezi lwo nze. Nsobola okwetuusaako kye njagala. Nze zunziza muli obunyama bwo toddangamu bindeetera. Tewabangawo n'omuntu n'omu akuddamu okusaba ennamba yange n'ogimuwa, saagala. Lwaki omalako emirembe? Ozze ozunga n'obunyama ozunga nabwo bwaki? Saagala nnyama yo gikwate ogizzeeyo. Baaba ennyama tetugizzaayo. Nze sirina ssente za gisasula. Atugambye nti angambye nti n'ennyama agikuwadde buwi. Agimpanga ani atali maama wange atali taata wange nina bwe muyita. Mukwano gwo. Nagambyeko nti oyo mukwano gwange. Nze okuno ku kyalo ndabako nga ninako emikwano gyakwo. Era bukyanga ntuuka ano ndaba ŋŋenda wani nti mukwano gwange. Beera mumativu nakakande n'ekintu ky'olina. Bwe tuba tulina binyeebwa tulye ebyo. Wabula tambula onvire n'obunyama bwo. Ate togiraga maama. Naawe baaba. Maama togimulaga, gikwate ogizzeeyo gy'ogijje. Naye baaba gwe tokooye kulya binyeebwa. Sirina nte nti bwe ŋŋenda okusala ennyama ndye. Lya ebinyeebwa bye tulina, bintu by'obwereere si birungi, okyali mwana muto. Wino ojja ogwirana n'ennyama ng'abadde talya nnyama wa kkanso. Nga te buli kimu kyatubadde twagala abadde akituwa nga tukitutuusaako. Naye kati ojja ogirana n'obwo bukooto oba bu afu. Gwe omuntu abadde atuula ku kiro ennyama n'olya. Anti kati twavaayo. Bwe tuba twavaayo, nze mbadde mmanyi wagikoowa n'ogikoowa. Kati bw'ati wagikoowa matira ne kye tuyina. Kwata ennyama y'omusajja ogizzeeyo. Maama wo takulaba naye omanyi n'ayagala nnyo eby'obwereere. Kuba ye yantuusa n'okubeera wano wendi. Maama bino tabibaddeemu. Tabibaddeemu buli kye namuwa okunkolera bwa yakinkolera. Siri wano sibonaabona, ssente zange zonna teyazirya buli. Ali ludda watudde wa? Ali eri mu nnimiro. Kati yita eno miryango ogizzeeyo. Owulidde? Gizzeeyo. Nsaagala kuddamu kwetala bintu bya bwereere. Nakakandi saagala tuyise mu mbeera ya kinaku nti tuli banaku nnyo. Ajja ttandikirawo okummanyiira. Wabula tambula onviire zzayo obunyama bwo saagala. Toddamu nze okujja ng'obunzunzizaako. Ndi ku bizibu byange neegayirira mwami wange ansonyiwe ate nammwe munziza mu byammwe nviira.